Uganda, Byogere. Kubana bana bali mu delivery, ni simata sola na kugamba ba delivering ali yao. Otegere che ngamba, Katonda ali mukuka. Katonda ali mukuka. God is baptizing family yachi ya Bobby Rwansong. Okimanyi nti nno isima nze njagala okere nzompe mukamuzata anesembelezeko kumala emyezi ebiri olayi watatandika kulya bugundi buyembe naye omukazi bukyamuzata afa isima aliba Assalamu alaikum. Bamusindike Luzira. Government enonyereza emyaka egyo esatu nga tennafuna bujulizi naye nga Bobi Wine aliwa Luzira. Kyekigisawo bbeyiro. Bagabe bbeyiro, kati bbeyiro w'ogiggyawo emisango gikendeere. Gyeyongera. Olaba izo kamera nze nange banteekako kamera yiyo. Bana ekumanya ndi w'amaanyi. Mwe mulowooza bagiteeka wa Bobi Wine eka. Fuluma ku geeti yange waliwo kamera. Togira ng'oyingira ku geeti. Kamera ya gavumenti. Naye wali emmanga battirawo abantu buli lunaku. Kamera tekwata batta bantu, okwata wisdom by ground. Karabo n'omwana Katonda n'abanga Bayibuli egamba bwe muba muli ku bitanda byammwe mukola ebintu by'ekintu ekikulu Bayibuli ega Katonda ava eri n'akka ku kitanda ekyo ky'abalongo. Interview zaali eri mmanju walako omuwala azeeko kuguni ku bifaananyi byonna mukulu Peter ebyaddawo nga kubayisima ku mitayimbwa ndabyawo bu Kenya Media simanyi nendabako gundi oba free man n'ani walabeko omuwala ayimiriddewo. Abaana babadde naffe eri ku kkooti nga batunyiga bugundi butuuliro nti bebi ng'otudde nnyo nti anti nninda muzeeyi wange isima alume fiira mu kkomera obaddeki naye atunda kusumbwa Bobi yagamba mukyala we nti babi sigenda kufa okutuusa nga nfuddeko first lady. Obakyeki era ojja kufuukako first lady wano. Let me tell you. Ekyo kigambo kya Bobi Wine kyayogera. Tekyali kiki. Kyali kya mwoyo mutukuvu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Nagiteekamu ebintu byonna. N'otandika kumanyula kumanyula. Kakati nnova ku ekyo. Waliwo kye bayita dola. Oba dola kikumi. Akuwa ensaniya. Oba mmeka? Satu. Bwezi tinga kuliko azita plata satu na kuwerako lusani omu uwa saladi na ziri plata nga kulike nyama nkoko biti ya bula na kuwano lusani uwa chapati uyo msaji hafaiza kafe elamu na unye kogo uwelei ali wali wande kaka sotu kakustani bikine uwa anseye msaji wafi msaji wafi kari kaye wabadeo kumukolo ogwanobianili omukolo wabati wakitegi Mukolo kwa nubia nili, manyi engeri jembade nga walu wako diyo, nze wade ba inakumu kwa ata wiki enu, ewede. Wado sura chitalia, nema nade tufira o nyavula. Ante chaji video walu omuntu omu ya gambi, mwemusi baka chari hako. Jetu gendo kujia sente mzei wako, butu natu ukaenda wa gamba, mwema asiba wizi domo. Na gamune kujia bintu ebi, baku kachari hako. Nze nyagara, bane kambaburi, ebya dala, ngasibi hako yukosa. Si buli muntu nti ali mu gavumenti mubi. Ababi mubamanyi n'abatubbi. Si buli muntu, first family eyo giraba. Njagala buli muntu ali eyo ajja agezeeko kulumu genocide. Kyobola nze muyita muzeeyi wange. Era ye yekka omuntu ali mu gavumenti asobola okungamba nti wisdom kankusangawo n'embeerawo paka nkere omulala akigezeeko alabe. Wange akankusangawo zibe ddakikangaezo mba natudde dda wansi oba okugenda. Otegera kye ngamba. Funa sebo. Kakati! Wiki ye wedde omanyi kubanga ti waliwo ebya security na kitu abikyusizaamu mbadde strategy kati yako nenga bantu bakyali mbadde mbasubira eno ate neno okola muli kiti n'okola ki so nensubwa embaga kati embaga ebadde ekyo ngenda okuleetera kino ngenda kibuuza mu ange y'abantu kibadde boogera ompe mu ango yagwe ky'olowooza ekyandibadde kikolebwa akodi ku bantu Mickey Wine yasooka n'akyala Netutunulira edi yawe na gula we nyumba. Netutunulira Nubian Lee na chala na agenda ku ekibuli bakiyita kola kikuwowa. Ebyo nabyonna biringa bye packaging just in one month byonna. Then ejjo ne wabeerawo embaga eyomuyimbi amanyiddwa nga Nubian Lee ne mukyala we kansalo we.
abantu bagamba iyo ngo ndi maso nnyo awamara gusoboleddeko nnyo abantu bagamba nti abakulu boss bago bajivaako basazeewo kuyisanyusa era bo bakozesa ekigambo kye bagamba nti basazeewo kulya mu struggle mu ngeri y'okuba atenga besanyusa ebirala bina abasanga tomalayo onnumya na mutwe kati aboleeta bebaani bwe wabaawo omuntu akyogera nga yeeyita bulooga aba akolera enaalemu Bayibuli egamba ababi tubibalabira ku bikolwa byabwe bye bibala NRM kyekola amaanyi gaayo esobola okugaana okukolera omuntu oluguudo naye neefuna ssente ezi zennyini n'eziwa abantu babuloga bakube bayogera ebyobulimba naye nga singa osanga abazimbi oluguudo abantu bandisanyuse otegerekye ngamba NRM esobola okukeera negenda mu Busoga ng'abasoga abadde beetundira ebikajjo byabwe mu Uganda ne Kenya freely. Negenda nefuna abantu batano wizide omukakalamu Crime Cartel mukuru Peterson netuwa license nga buli alima ebikajjo mu Busoga ayina kujja waffe netubimugulako nga ffe abalina license fe tulina obitwala mu factory nolababa NRM ne president n'omugamba nobalanga bagamba Bobi Wine yagula muguza obululu mu Eastern just calculate nti ebikajjo abasoga Busoga yonna yali ebiyimiridde ku bikajjo nga bebeetuukira ku factory bebeegendere Kenya webigaana naye kakati gw'odidde banno gwegenda olaba abantu abalina license z'okutunda ebikajjo obalabe bava ku kyalo kimu the majority nga n'abamu abalina license ezo tebalimangako bikajjo nga n'abamu bora bebaawa license abalimu b'ebikajjo waliwo ababakozesa emabega kati omanyi kyenkola ababbi bawano addira omusoga najja omulimu w'ebikajjo ne bakuwa license gwe kakalamu gwe Musoga naye ng'amazima tebagiwadde ggwe bagiwadde nze tuli oguma nawe akulya emabega oba okero akulya emabega oba sempa akulya emabega kati gwe n'olaba omusajja Musoga munnammwe ng'ababonyaabonya naye si ababonyaabonya waliwo amulya emabega so osanga NRM singa teyayingira mu bizinensi ya bikajjo Busoga yandigyeyo bululu kati NRM the most amaanyi gaayo gatambulira mu bintu bibiri oba bisatu NRM etambulira nnyo ku siyansa bulimba erimba ab NRM 99% okumala balimba nabo benyimbi belimba ne balimba ne famile zaabwe batuuka ne belimba oli n'agamba nti nze ndi dokita wakino naye nga takisomanko kubanga yakyetuuma mu nsiko gwegenda olaba ba NRM bonna nga bava mu nsiko balina amannya agatali gaabwe amannya different names kati ne beerimba ne babyerabira ne batuuka ne batugamba nze gundi nasoma senior 6 naye nga takisomangako nga tetiina amannya kyobala kati batandisa amannya gaabwe amatuufu okuvaayo tola nti namannya gaabwe gavudde togalaba oyagala era ng'ogere okankane bonna amannya gaabwe kati gavaayo oli omusajja omuga omaze emyaka asatu nga tukuyita kaye ate kakati ku myaka asatu oleesa erinnya tetuliwulirangako kati NRM otegedde etambulya mu bulimba NRM ekira kyemanyi ennyo violence pulezidenti yali e Masaka oba n'agamba FDC n'opposition nti mutandise violence kamba jukize we are the masters of violence ekyo kyekima bye nkugamba tofaayo nze mbyogera teweraddeNRM amaanyi kati ku mulembe guno era nupu erina okwegendereza nupu erina okufunayo abantu abatali joro ssennyonyi yekka joro aba ayogera majority aba ayogera ku bantu bali corporate and by the way kiyambye nnyo FDC ebadde talina muntu nga joro ssennyonyi joro aba ayogera ab'enti ndabawulira kati nupu yeetaagayo abantu nga waayogera waliwo abantu abo bawansi ne middle class nga bawulira actually joro ssennyonyi ayogera ne abawagulu corporate n'aba middle class kati waliwo awo abantu bawansi ate be basinga okujja okulonda akalulu nupu yeetaaga omuntu nga bw'ati now kati NRM amaanyi amalala kye nkugambye geerina buno obulimba weebe bukola etuuka egaana okukola oluguudo neefuna abantu nejje plantinga mu DP n'olaba omusajja nga yeesimbye mubadde naye emyaka etaano naye nga tabeeranko wa DP naye ng'alina omusaala gusinga n'ogwa minisita kyova olaba NRM tugenda okumalako ekisanja nga byonna bye yayogera terina kyekozeeko ng'eri mu siyansa propaganda violence eva kugula tiagasi bikoze bitya kakati now listen to me genda ogobere abantu abali ku mitimbagano abali mu kugamba
Bobi Wine struggle ya jivamu. Bali mukuwasa. Bali goba goberi. Majority of them were the valuable position katuwa korele nare. Abara ye nare mye batade kumitimbagano. Bambara nyo nengo fila za nup. Mufana yenga uteka kubwa. Mateka kuna kafana nika Bobi. Nata niko kufuma nubienli. Navu mabesije. Ate watali interview. Kuingira. Katibabu mabesije. Luansonga. Bagala kugula ulu talo between mabesije ne Bobi Wine. Kati omwana avuma wa nup. Ngumulibo yomba denko fila. Ebi baku limba katika nkuburi ya chinchimu. Onabe vili mutake. Ebi alumbuye, patoba ani. Boba toli mnyuevu nga toli na magezi. Oba confused. Pata yogela chila laba. Muambie, avude wo, simivita. Kwa kama, bilichimu chili confused. Why? Sente ziri mkuiti ngane wantu au muganda wangi. Kakala mwze bandi tiyako sente nentu nabwente. Nengamba, I love this country. Echiru njika ngenzo kuingira mchintu chinonga. Njinaka yumba kaya katono wensula. Newe nabasi inacha akulia kasigare kumazima. Bagandi jebali mu India. Yeah. Abasigara kumazima. Banyerele jebali Tanzania. Familia nyerele singa ganyene ine mirembe. Kale naba nyerele. Kale naba gandhi. Nganjogeta mazima. Abu bakule embezi. Bagambye I'm destined to what? Kusongora marwa kali sigali demu miaka abiri nga nyina masters ngonga ngane bana watufuze tebaina na barua senior 4 kali hey yes, kakati yes. Now ngantuk eyo nayo laba jempise nzija kakala ngenda kugamba ekintu oli chingamba osoro kwa wachibuli yako bana chigamba Bobi Wine I know tukurembera kwa bwabata tukurembeddeko uyo mwana we Kampala mulaba ajja tufugawa Bobi Wine olaba mchala woyo watunda bwati yanyumiye ku mukolo mchala wa Bobi Wine mulaba mulindo mchalo oyo mwana Bobi Wine chayogere kasanga tichiro omayika tonda akanyomo mumbere etetegere kasimu kasana katunda tero kutambula mu budde nga buli awo byakiddede twali kasanga tinge ekiddede fitwali yalinga twe kubagizanga Bobi atukubya akalu kugamba ebisao byali wali ebye sente kuwemupi nenga bizinda biri wali nga Bobi ayogera nga benale mbonna balinganga enkoko ze bayiye kamazi andi wali wa mzai wange nzinga kwanze nzomu kubakiriza tibanna Bobi ayino tukubakalunga bali baga wa ko sente nga sente zita let me tell you something Bobi Wine ayogera statement fa balabira ebintu mu moyo ne tujitegera yagamba bwati chava from nowhere. Ya yogera vya yogera. Wegeneza nga nyami na mtu. Kubanga wabela wechi ntwe chila. Uliawa ingi de mumbere yomoyo. Bobi ya gamba mchala wenti. Babi. Sigenda kufa. Okutu sanga mfudeko first lady. Oboche. Eloja kufuka kwa first lady wano. Let me tell you. Echechika mbocha Bobi Wine cha yogera. Techari chichi. Chari cha muhimu tukufu. Katonda nga anatika omuntu bwati na mtu lako bwati. Tumulema mbuno mbu asomye nyonga bana abavuma. Abena ne mbage nanyoka, you know we educate, no batu nolira, no bagamba without your gun. Muso loku wanga mchari muntebezo, no. Omuntu ayogera statement. Fawali wa wali ku attachment yomoyo. No tegera, nti echo oyomwana cha yogede si katonda. Yesu ya gana na abuza Peter, mabaso mabaibli kanchi bagambi. Yesu ya abuza Petero. Yebuza abayigiriza. Ntibanange mwabali eyo abatambule eyo eya abantu bampitani. Buli omu nayogera kati ababa buuza. Okay, kati ate mwabali wanu mumpitani. Buli omu nayogera. Simon Peter namugamba. Nti gwe mwana wa Katonda owa waguru ennyo. Eyajja okununula abantu. Omanya si yamugamba. Yamugaye kye kigambo ky'oyogedde si kikyo nga Peter. Wabula kitanga ali mugulwe. Yakyogedde. Ya chukwisi zamu. Echo Bobi Wine che walaba ayogera. Ngari mumbere yonga uje walaba. Toroza ntino yali alidde nakuta na akola chi. Chaja ne chigondoza na yinyi na chevunya. Chiche ngeza kwa kutegeza. Njaga rovale bini. Omanyi wagambye program ya zigiza katitutu se wali machua. Wano katiba muzei ngori gundi. Wami yaka agena mwusambu wano katabitegera. Nala vya agwa mubikopo yichuri. Nenga laba yichuri. Oba kumerede limu tabude. Nge bintu abibunu achifura nenge. Nenge mwati zomu with this guy. Mwabani baboga seko nenge. Danzi kumapesa. Ayogerechi msajia wani. Tukubye kumasimu no.
sisi mayeka ola nange nakiyingidde mu nkubi amasimu nkubi de bajjo nkubi de bani ngaliwo promoter seba akyesimbye mu yes kubanga sisola kukera wa nempairiza isima chatakoze yaleta bintu bibya akulabirako isima inenso binyinji ne sisola musi bakubya dance ku mapetsa first of all ori afa ori ali Sweden wa gamba two yes katisola kubera wa musi bako kwanze siwairiza kati now katude kuchino Bobi Wine njagala obale period yen akutte baganda buli muganda we yenna abadde n'omukazi nga tamwanjulanga obanga tamuwasanga takolanga ki ekyo akikoze ekyo kyokka ekyo okubuuziza omanyi kye kitegeeza kibuuza abo kati omuntu atalina magezi akeera okweyokya okwegaya obukoola tosobola bitegeera Katonda waba alina gy'akutwala Adile vikele na abinaza ye njini. Na kubab, is baptizing you. Bob Wayne, katonda alimu kubaptizing a family ye. Nti muba demuwezi wa demba denga wachara wa mwekati muba tukuze. Kubanga jemba tuwala wakuru ngenda ba wagwanga damba. Kati olete muze ya gena miyake nsavu. Hali wali ya alimu. Omutuma kumukua du. Du buruwa mwagena kudansi kumapesa kumukua du. Du. Omugame mbuna je wali anyonyorecho. Aswa no chimanya. Gatafu wa sanga. Bob, tika chengu gambi mbu ya joku nyonyire mbaga. Bob Wayne, katonda amukute wate. Amubaptizinze. Buri kintu kyonna kyonna kyolaba ekyali kiri ekizibu. One, katika kule, katonda kamu bintu bibiri munsi yonna. Katonda kamu musical muguru mivuna awonya abantu be. Otegedde? Yes, sebo. Kale nyabo, jebaleko. Katonda kamu, ay, wana katonda wako manyiwo? Katonda kaku kitanda ky'abalongo funatunula bwati. Karabo no mwana. Katonda nabanga Bible ye igamba. Bwemuba muri ku bitanda byambwe mukora ebintu by'ekintu ekikulu. Bible ya Katonda very naka ku kitanda ekyo ky'abalongo. Kati Katonda ali mukubaptizinga family ya Bob Wayne. Yes, njaga okumanya nabaagala. Njagala ne ku bitanda byambwe nga mweri gomba gentu lewo. Kati sima bitegere. Atakwa tangana kwa wadde kamiyo. Yes sir. Kubana bana abali mu delivery ni sima tesola na kugamba ba delivering ali yao. Otegeleche mugamba. Katonda ali mukuka. Katonda ali mukuka. Neyo ali mukwanu mawanu. God is baptizing family yachi. Ya Bobby Rwansong. Kati okimanyi nti no isima. Njagalokere. Nzompe mukamuzata. Anesembeleze kwa kumare miezi ebiri. Olayi watatandika kulya bugundi. Buyembe. Nyo mukazi busya muzata afa isimali bat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kuruzumu. Assalamu alaikum. Muri kumaja. Yisi maja kero kuriye chencha. Assalamu alaikum. Avala, avala. Avala, avala. Kupira kumutu saye. Njaga, aicha. Lenji kuruzumu. Nange nzijao, ngeina kuba sahadu. Njikube. Kwa kutilize kwa mwezi ogwa ejo. Eshina ejo. Ndabu hatari ya buyembe buti mawabu elisi manichi mbogoba urudu. Ye wawa. Ewe na java. Katitutu ya kuleta munu. Eh? Omukazi kulusumu atumula bwati. Alinga gundi nyonyi nyanga. Mana. Oma inyamba bana. Bawala. Umanga. Nema omukazi na waya lola. Isi ma akanya kola bwati. Omukazi wa lola ma isi wajava kola. Chakulake. Burasi mna kulusuma. Chija kugwa sawa yuna. Habana ya kugwa. Chija no kugwa kati chikwenge nsalo zizze. Nga ila kwa vizimu. Nga kati ila kwa vizimu. Oma inti na isi masono tuwale miyake vili nga vitundu bebe echa matevimu vize na kuchitumi secha utasobola. Faida atasa na mula gawa afuse. Na ye guo batiju. Na ye aleta abana bali banji wali kukoti yao. Isi ma ayino buwana butukula. Wei. Bali mawagizi. Gundi. Katika kuburi, nze na ina haba angobelela. Basitoma manya habaribo. Moshi ya ina haba mkobelela. Bafebe tuwa ina. Gua ata ina haba kukobelela. Kuzi gue. Ewa. Hiku kote. Badia kula haba sitanga teba laba musibi uli muzei. Wala, interview za alieli mandi. Wala kumu wala zeku kukuni. Kumifana hivyo nina mkuru pita. Ewa daunga kuba isima. Kumita imbwa. Ndabi ya ubu Kenya media. Sima ina enda wako gundi. Oba free money nani. Wala nawe kumu wala imiridevu. Abala baba dena feri ku kotinga ngabatu nyiga bugundi butulio ti baby ngo tudenyo ntanti ninda muzeyi wange isima alimefira mukomera overdige natunya atuna kusumbwa
Omaisi molusi atuna munga katoruwa. Oba baba baba ashi. Ashi. Kankuburechi gwe. Kati family ya Bobby Wine. Katonda ali muji baptizing. Tugende chibuli. Katubuliza. Katabayo. Ati olese alese kokodye lunch. Kuburi de. Njagala njagala nkuburi nkuburi echinchimu. Inze line gwanga soko nkwate kumuto. Otegeera. Line gwango liraba nebaza katonda kula mama wange. Bu yava mu mbane ze mama wange yali mukama. Yakola. Yakola. Yakwate kubo na atambula na pamaje. Ba mu chimaka yo bunga dizata na ba mu chimaba soko kuba saluti. Uya yingira mu nyumba bale ozaje yo mundu budyo mu yateka yo. Teba komawo. Congratulations, Mama wange, katona mwebaza okwambala ku message. Fena tukusa bulungi, natulisa bulungi. Nze senior wano natandika okuwa mu state. Sibe nako mu kisulo. Naye usta, bakusino usitano za mwezi musulo mabantu bana bana nasula ngali ku light. Lord we went center jimanyi weli. Uliriza za rais ku serakati. Bali bali bagagga kwagamye nyama twajikulanga siringi 10 roza ntino kubala isi. Orukumi rwendo rumanyi chinkugambi wezo za zalaisi gwasura muziruwa umze jabadde nze nagana wano kunana okuchali omwana ngabali mbana mu room ne ngambe yi sisi nze nasura ngogu mwela yi wagera no chala ngo inagwa okwata na konga bwana mwana muri mbana ona alaba tela mundo ona uliza simba kusimanyi kakaramo yogaramo mboza kaka ona ali wano ali waguru simanya awulira biki ona nangamba kati no barumu bagikola batya yogera nono mutabuli kita ali mekunzi tamugaye akubule chankamba recording kakara mukankubuze let me tell you kati kankubule ne chinto chankote kakara muri musajja mugezi bino togena bisa anga kwa analyst bali ba bloggers oje wa wisdom of political and social analyst true kati kankubule chino kakara Nala vio musajanga agamba. Mbu, Bobi Wine, buchatu malo kuronda. Chichi yari hata dao pressure tatujulia. Chichi komeza oba SJ. Kwa pressure tarivo. Kakala mkaka nkubuza. Laba yon omuntu aliku chano alimu gamba. Bobi Wine, watuwa malango kuronda. Ani, BSJ. Watuwa malango kuronda. BSJ ngalumba, ngalumba. Kwa mela pressure. Kutu waka. Katika nkubuza. Kakala mchimanyi walia bulungi, walia kundigobe. Kudodo. Ton settinga. Eh. You never go for Gabi Fugue and eight on settinga. Sagalo. And the other way. Baba could eat the cocoa chips to Gabu to the movie. Never mind you know about Doctor Baba China. Eh. Bachina Bakumia Gumia. Okay, never China. Get your mouth with your cool. Never let me go. Ah. Had enough katulia chipu situ wale kasatu ina sente ze janjaba mama tulio mumi wa kubanga kome wano ina agenda yo nenda kali kambaye kakalam manyo utegele best je twavanga mu campaign na atambula mu butale na kubisa abantu tia gas chajja mu 7 mu tebe nori hari ku chano uye sangu pakwa ni stock ya jigamu best je chimu komesa wo Mbezi ya kumewo! Epo! Manange, mchusenga chano za mwe. Kakama, unabu umuntu. Mbezi jaye, utofa ngu mkaruru. Narumba watu. Nangene karerwe. Nande? Kakala, oma babantu mbajawa. Emirundi emekabe si jenga yesimi. Ayo, uze stila mbateka mkutu mwari. Emirundi, hila chetu. Mkutu Peterson. Mbezi jaye yesimi ya mirundi emeka. Yava bili mkaga. Buriwe simba ajja. Runo lokala atajja te yali kalimu.
yakali mu nyonga ate linda kutuja kola episode oja kutegera besi jeri awagula jeri akola cha kanchi komyao kakati kankuburi bobu aino manchi aliko enkunga na zizi za tambuza gundi ani strategy oruade mu America wali tawe uria strategy for sustainability ebigambe bya bibiri obiraba bwoba wali okoze ko degree management bizibu byonna byonna is a unit cost unit sustainability okora business oyo mutabani wangu mulaba alunda simanya nkoko bazi bazitata nekati waliwo okuzimwa ne waliwo zirabirira okutuuko zitunda how do you sustain where are you going to get that money Bobi Wine gwabavuma nti yasome mu didi ali mukola zi conference nga okuzingira mu dola ebyo nga naye ate oyingira mutoleta busiruwo kuteesa how do we sustain the struggle strategy kije sobola okukola strategy mbeera mu short term ne long term strategy ngondetera besi jagenda mu nyanya lwasi agenda mu nyanya zeka ze rukungiri yalese endala ya front for na labaibe yalese mukwaku ye mukwaku lukwaku mukaku yali awanguddewa naleta Ken Lukyamuzi akankana bwati oba yalwala biki Kali Lukyamuzi namusanga kubukedde ne mugamba mayaga nze kayi nanga nkumanyi ne muga katika nkuburi ekya kuntami. Zoma yindi ogerawo mangu ne mugamba wagana okuleta DTD. Uganda mufuyira. The South Africa ba mufuyira. Mu South Africa teri nsiri neji. I think ne Malawi ezensi za Southern Africa. Ne mugamba wa mugana wonne tuulira mbu kampuni ezikola amadagala ga malaria za kuwa sent ne watukola bubi. Nanga mwana wange ebyo bireke. Kyali kyambu. Chwa mugamba anti na mugamba anti sanaliwo na mugamba natuulira mbu yes chikulu nyenye na ye Ken Lukyamuzi atukola ubi omanyiti wali abagagga abaine dagale ya DT simanyi DT waliwo mugaga gomanyi buli luvanyo lwa miezi 3 afuire chikomerachi ne kuchalo ne bane ibabe te bafuna asiri every 3 months ari ine dagala Lukyamuzi atulemia gwali na ye Lukyamuzi olaba katolu bwa maba wangulanga Lukyamuzi achali mwensa katolu bwa ama ya imba kirabe biso ya mukwa hiti eji na muwangula omulagwa ali nayo mmanyi gwali naye atenjagane kino kijuke tukikole mu episode twa njagala ku analyzing le Elias Lukwago omanyi zima ifoma obi Lukwago he ate teacher mba nyingira senior nga yagenda campus nakoma ku campus zensendo tusomesa nganze main student munna Lukwago era akuza afuse mayor Mwana bana bakulya mbizi bazibu bakula. Nganze mla muto bwa neka ti yagaja. Basomesa bakula, basomesa te bakula. Basomera ku. Nganze manyi muna student. Basomesa na bakula ku maredi. Kati. Kakalamu. Chenjo kedde nayo chitegedde. Omuntu ali ku media. Ali mukugamba. Besi jaze. Bobu wine swagu ajirekawo. Bobu wine omuntu ogwa mvuga Katonda. Otegedde. President Museveni. Bobo yagala kube jangungo mwasamira ko ngowoga na je kutegera amanyigo mu 7 tafuna ngayo opposition leader ngabo gund Bobo Wine Bobo Wine tayogera kiddako mu 7 kati omupapirako nga yakachaza abafghanistan bali mu Uganda omukoleki abamerica bonna ba mu funding why ta abamerica abade bakosa abantu abafghan bwe baleta mu Uganda mu 7 obaku moba obuda bamwana obukumi Chitegeza, no unokorotia, borumba Museveni, urumba Amerika. Otegede? Mkufuna. That is one. Two, tasura kurumba Museveni, mu-COVID. Ne World Health Organization, kuwa. Okunga abantu, wakenda kuwa corona ata usi. Firi, President Museveni, nanyi ni sente, obo zeta agache, chisibisiza segirinya. Ala nisewanya na urekera buwerekezi. Siwanya na urekera buwerekezi. Chiringa, olaba, baku wata kezi. Wako ni mako. Kwa babasa atasinga kuogera ye mako. Kati naiba ino mako atakubanga yali kuchi. Kupano. Aha. Neka tuko ulaba chia yogera. Ye ya seka anga busesi. Kati ala nisewa nyana. Noko sesa kusiria. Ala nisewa nyana. Echi mkwasa. Siku wanga ba mwaga. Iyo manyecha kwa sasa girinya. Na chigambi. Tuma hivi jambi. Ha. Na hivyo wana ye chitali chitali mauri. Segirinya. Yena abiwade nagambye obako oligwade bakoseza nze anakamwe kechitalia nkalia kasaba ngambye birungo ebikalimu nkalia bunaku ndiaye ogundi eji okategekera
neme kudukana nnyo nga ngenze why buli wobera mu stogo yerwanira abantu buli kimo okikola ki okisubira tubiyogera Uganda ne namba tuzigaba kati buliriza kye mugamba yep gwe ala ni sewa nyina kuna kunga munano go munana omwezi go munana rubagamba ntino yali ku hotel wali popopo nga ali ne meeting n'abatema abantu Alan Sewanya na ali Japan mu Tokyo Paralympics nga government ya Uganda yimusindiseyo mutegede kye kugamba ekikwasa Alan Sewanya na bali bagala Segirinya nga tebagala kusiba Segirinya nga yomu Segirinya kye kibamuvunana Segirinya yabadde number one fundraiser wa NUP kubanga akalu akagenda okuddako 2026 nga tuliba tutuuseyo kagenda kukolebwa ebintu ebibiri one propaganda w'obulimba two sente Bobo needs money. As usual. Kubanga bano bazirina Bobo eno gena kula campaign jagendo kula gena kula helicopter ngezo. Katona abantu yame ngati weli covid campaign gira bila bwezi. Ai covid yo naso rokugwa mu Uganda munsi yo nanasigale Uganda. Te chichigende wale echo. Ah solo kwa yabao nenga waluwa baga wali lwansonga. Go olaba leta mateka ga bail ne gumseje gulu deno kunda. Siku nyinyuranga na bail. Goloza bail bajirete e bail bajijira wocholoza. Gombundoza yi wasoma kakalamu. Nini wabeira wabantu nga wakulembeze? Nibakela nibagamba? Beiro tujijewo kubange firi za abantu. Really? Nesimbe nesomirachi. Omuntu yenna tabenga na musango. Kutusange court ekirizanti ayino musango. Ngwengo gamba mbojao beiro. Wachi bajao beiro katika chikunyonyore. Bajao beiro one. Asingo kwa galo jijao. Awa singo butajaga la beiro kubao. Nti. Bote bache asora kuno nyakalu one on one kuground. That is one. Tu, baje obeiro lwansonga beireyo baje kwata bamsindike Luzira government enonyereza emyaka eje 3 ngatenda funa bujuli zinga bobo ina aliwa Luzira chechijisa obeiro baga beiro kati beiro ojijawo misango jikendere je yongera olaba hizo kamera nzinange bante yako kamera yiyo bana ikumaya ndi wa amanyi mumuroza bajiteka wa bobo ni ekafuruma ku gate yango waliwo kamera tojirango yingira ku gate kamera ya government Ne wale manga batirawo abantu buli nako. Wale ko kuno. Kamera tekwata batabantu kwata wisdom bayigira wisdom. Kamera laba bayingira wisdom tera batta. Kamera za wantu tojira katumba amala ekwata bubina. Ne face minute ziki utezira. Why it's okay today ku mukolo. Nze soko ndeko ku settingire iyo. Kakati anti laba iyo. Omukolo kubanga katonda ali mukubatiza. Family ya Bob Wine, Nubian Lee afoka family. Yeah, chachofi. Kati Nubian Lee, bona, katonda wabai na chagendo kukozi sana dalo kuwa bukule mbeze. Walwe bintu ya longo sa mugwe, chisoka family. Family ne katonda toba ula. Family, kati katonda ni davana haba, toba naweza miaka ana. Bona bali mkuroza chintu, it's family. Echoku bili ndoza chitu jeno komako. President Museveni yali ekkolulu kibagamba bulijjo n'agamba bw'ati sigenda kuddamu kuwa bantu banaku baana b'abanaku mirimu ngenda giwanga baana b'abagagga n'awa ensonga ze omwana lwaki namuwagira he's a nankane victim of poverty ku ategedde President Museveni kuba President Museveni w'omutumya bote katika nkuburi victim si kivumo victim nti Museveni embalala taata we tabeera nko mugagga wadde ku kyalo Gemazima kubanga abitugamba bulijjo usitegedde ekintu ekyo n'abantu we yajja mu bukulembeze yajja n'abantu tya nnyo ntunuulira yajja n'abantu tebaali bagagga President Museveni alabye abantu abataali bagagga bamubonyeza kubanga one bali gulidde ate tebakkuta n'agabana emumanyi bw'oddira omuntu omunaku n'omuwobuyinza n'ekitiibwa waba wakwononeka ayononeka bubi katuwe kuba bagagga kakati kanki kubuune kusaidya Bob Wine Katonda didde Bob Wine dynasty chimanyi Bob Wine dynasty muchimanyi adide Bob Wine dynasty najizimbira embiri za mayumba na bagagawaza wawo tuna Bob Wine abamwetolode simanyi gabwe nnyo Katonda na bagagawaza abalaze nti ebintu butaliimu Ura chendeta. Chikutegeza. Omukulembeze agenda okuddamu okukwata Uganda. Bw'oba toli muligiza Bob Wine togenda kuzunga. Kubanga Katonda akoya ababbi, abanyampi n'abanyankusi. Kati abantu buli omu.
Yo chimanyi ntino katika nkuburi. Katolaba muhozi. Changu nyo muhozi. Akuli de Sweden. Azena abeda wa ntomula musaga. Elewa mvuma vili person. Elewa mvuma vili. Nemo olaba muhozi. Ntu olaba safe sea. Njigeza nyo kuwa najira wabwe ntine njitunulia. Elanze umuku yari afu ili akagano. President Museveni na mwe ministry. Uyo first son. Mulabe kengeli jasoro kupaforminga kumu ministry. Neka tigwe soko mulabe. Yo chimanyi ntino changu nyo ababana muhozi ne Bob Wine. Omo kuwa muno wa vice president. Kubanga bonna bategeera kibayita emirembe gy'abantu n'okolera abantu. Katusuubire. Nkubuulidde oba omuna awa muno wa minister wa security. Yes, sebo. Otegere kye ngamba. Yes, sebo. Kati bino byonna byolabye bigenda mu maaso mu mbaga z'aba Bob Wine. Bible, nja kuvuna uli akana kantu. Katonda ateeka emmeeza. Umaso gabara bebaga. Kansoke nkumao. Kuroza chicha teke. Bible ye gamba. Katonda ateka teke meza. Oba. Atese tese meza. Umaso gabara bebaga. Umaso chitegeza. Katonda ya ateka teke. Nje kero tunye Bob Wine nama mweto rudi. Katonda alimu kuteka teke meza. Umaso gabara bebaga. Abala yivuri umwe seba labi. Obo tunye. Kaneka yesemu. Uwale robo mkozo uti ya. Abalabe, Bob Wine katonda batunu idebwani. Naba ntu baba tunu idebwani. Nye katonda nga wali omulamu, adi demeza ajitese tese wani. Ogena kura bechidako. Katonda ya yawopu, yafuka kama futa wati Dawudi. Nga Saulo achari kabaka. Saulo naba kukala kate miaka kumineju. Ngate kateika. Yafuka kama futa ku Dawudi. Saulo nasigala nkabake miaka mmeka. Umeja segeza. Katonda ali yagoba da Saulo. Nenga Saulo achari kabaka. Omanyi nti no wanu waluwa wakulembeze wago beda nenga wachari u. Na eka ye. Chiso bokecho. Kari. Katie mbaga. Njaka lano tubikole mwe episode gwe. Njaka tubikole mwe episode. Omanyi nakumanyi ila nyo. Tukesea niyo kwenye kuwa mwaga. Kakala mwako mekele. Lapa yo. Wakati. Kakala mwako. Wabele uwa mwasigala wabweru. Anayamba kukumune. Tosola kuhulekera wabweru, nange sola kuleka ngoli. Nalama da wano labao. Naline msijia wanga iti. Wano nalama, wano oyo mwala eyanza lilo mwana. Omchara. Prime katera mmanye. Aye ya gara gomanyi jembeira. Chitufu. Elanze kati wano ndaba vila. Urabi ya ni wano nzesimanyi na aligu. Wale uli tempa manyi. Nibano ndaba papia na abu mbarabu labi. Nema nina kantua kari umu waka ala gawa. Haka, prime katero ya. Katwala. Prime katero ya. Nemo katero ya. Alage. Nia abatulaba. Nia mkoro. Jagaramba nyonyore. Ate tugenda kumala kati. Kubanga kubate toma nyinti biyachama. Kwa tulaba ose. Nyonyore mkoro. Jagaramba kwa. Banae kwa abadeko keche. Banange babi ya tunudevuro nye. Banae babi ya tunye dance. Amati. Mwondese. Ebyo kwe. Yensongarachi wa mpita kaye. Nere ron kubye dini. Yensongarachi wa mpita kaye. Kaye vizido. Bali baba tumai chuli. Ngaze kayu zido. Omukolo. Sanje ne mamutuma mukanya midi. Muyene ya foka radio. Kakati. Bwari mwe byuma. Kakati ndalaba chekugambye. Guno wabaze. Era namurabye. Aye, nentu na bwendi. Kata kanguri. Nagana ne ngamba abantu. Kanoko kake kaseve kwato ogedenye. Njagala eno gundi. Wama Peterson. Tujikola ma episode ngezi nga nyinyo nyola abantu. Uganda jedda kati bagezi jino simirambo sebo. Go kwata boti nga kusirise no kwata entana. Banango musaje ya fazi mbi entana. Ya fako ze moto ko muzimba mu moto. Kakati. Mwika yesebo, nina story ze mpulele abantu. No, na omanyiro wache mirambo tujiraba nyo. Hani kati tujiraba alaba. Nse ngeenda kende wafe nga funeral service yetu seyo day atemi. Nye kati guatu ya ambie uturaga wansi, watu nula. Pita ama yitu bisalamu. Neda sebo, tu salamu yitu biyaka. Tu bisalamu yitu biyaka. Kakati, to vijamu sebo. Kakati labaye wama, kati, uwe, bade nchaku gama. Mkuru pita wama, kati ya tutinga anechitiba no bukuru. Nye yale, jani. Mkuru pita. Njaga lorabe. Bonaba agamba ngati Bob Wine. Taina chakole deni mbiendi kati amatama. Kabula. Bob Wine akora step edge. Kabula. Bob Wine akora step edge. Kabula. Umvuze boti. Wakora step emu.
nola baba waluka, nola baba kula bonna akolejo. Okimanyi nti mukyala Nubian Likati deputy mayor. Yeah, omanyi kisegeeza? Mm-hmm. Sigambye nti deputy mayor mpiji. Simanya nakasongola. Simanya nabuchi. Muzenji ayimaneri nagamba. Ani agenda kulondesa. Njagala Nubian Li mukyala waffe deputy. Atawa wabata tademu gondi kwa galiza familia. Hey, guwa bademu struggle. Hey. Eche mm-hmm. ndoza katu chikomele mpati tuwecha deputy. Tutendika kudeputy nkulage. Mm-hmm. Ntino katonda yaze mu aniali ya manyinti Fefe Busi. Mufamilia yumulibela mmeya. Nafuka nomuko. Omayi Fefe Busi abadao ngo vubuka wabukuwa na banyina abwe Fefe Busi. Katu manyinti no mwanyina we. Me, togama na deputy. Meya wanakawa omusi ya division singo bugaga mkampala. Fefe Busi. Kati uliye mtu ya neya bumanga Bobi Wine kuchanu Nubian Li. Kati ya matama gendo waluke. Tumbafu. Uganda byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.